bamungola nabayina amaanyi empi ne bamukuba. Kato okusaba kitafakkirize kyosabye oyita mwoyo. Ne Nabbi Muhammad yali atyo ku mulembe gwe nga yaŋoolwa bangi. Kato Lubwama olwafa ati ne bakirabirawo teyali mutume. Okuyiiya kwe kwali kwa njawulo, nga waaba ayiiya asussa obukugu naye yabanga agamba, lwaki temwagaliza ne mumera kasajja ku mutima? Mufaaki n'ensi eno mulekeraawo okwewunza. Lwaki temwagaliza ne mumera kasajja ku mutima? Mufaaki n'ensi eno mulekeraawo okwewunza. Yali musajja Munnayuganda ayagala ensi ye, saako bwakabaka abazaana n'abaddu ba kabaka. Yalina emikisa kasita oyita mu ngalo ze, obeera wanjawulo mu kuyimba n'okuzannya katemba. Layina omukwano ogutalina bukuusa, bw'aba akwagala kugamba, bw'aba takwagala kugamba. Ng'azuula ebitone mu nfuufu nabifuula zaabu, ng'ayagala okukola nga naye abeera agamba, lwaki temwagaliza ne mumera kasajja ku mutima? Mufaaki n'ensi eno mulekeraawo okwewunza. Lwaki temwagaliza ne mumera kasajja ku mutima? Mufaaki n'ensi eno mulekeraawo okwewunza. Sizifaya omuzira n'omutume babajaguliza, kati musituke tujaguze, amazaalibwa tujaguze, okufa kwe tujaguze, tukujjukire bulijjo. Kati nno mujje mu ddiiro tujaguze, mujje mu ddiiro tujaguze. Julius Ddumba ndeetera omubaka Nsereko tujaguze. Henry Mayanja ndeetera Saala Kagabane tujaguze. Maama Kinene ndeetera Diamond Ensembeeyo tujaguze. Olwadi mukwano nzikiriza nkutume wa mami Mwami Abe Mukiibi ndeetera Omumbejja Ndagire tujaguze. Mwami Senkuuge mu ddiiro sikulabawo tujaguze. Ssemakula tolekaayo Rebeka Jjingo tujaguze. Kato Lubwama bambi mujje mu ddiiro. Bannayuganda